yagaye mu kyalo nti agenda kuleeta nva leka bafumbe emmere ne bamulinda bafumbye no mimonde balinde nva balinde omusajja yagenze mu kasenta bayitawo kamira naalwawo omwaka mulabo yetuuse beyasanze bazanyumiza oba yasanze kafiru oba yasanze eki yagenze okudda ng'omukyala tabakyala alina mukyala mujalu abakyala abajalu balina obusungu bwe yazza omukyala yakutte bukwasi sepiki ya lumonde ng'obusungu bumuluma n'agimuyira mu mugongo omusajja lumonde yamwokyeza omugongo paka wanseeno mu mbala akasuyo n'omugongo na paka wanseeno omusajja adombodo era kati wenjogerera abamu kubapooca ebiseera bino kazino okyali kwa dombodo. There's a man, this man posed as a police officer. Na hotel mwe batadde aba isolation aba coronavirus. He entered the place, pretended to be a police officer. Na ingira, 31 years old. They refused to say his name for legal reasons. And watoge no msajyo yu bamutaddeke misango ebiri. Impersonating a police officer. The second case, omusajja yayingidde we batadde abantu abalwadde coronavirus we baisolatingira n'abarapinga. Ne bannange. Okubakwata kuno kwennyini okubakozesa yadesaidize kalungu. Nedda. South Australia eyo. Manga g'abazungu. Alabika ndo yabadde yambadde bino byonna bye beetimba oyambala obuntu n'obuliramu wenna n'ebitundu bye byonna n'ebyekyama wonna n'obuliramu. Nga gwenzukira nange. Oli yatuuse okukyaliwa nga baboda yabadde anyumizaamu. Nali situddeko ku boda police first of all wasn't sitting on the boda. Twayitimiridde yanyumiza bulungi yona ngamba. Kyaliwe yatuuse bwe natandika kati ekifate kino nga kitta abantu kibase kibamazeewo. Ne mugamba emuno ekisaba naga naye okimanyi bulungi nti ekifate kino gundi ono yakireeta. Ne mugamba gundi ani? Naka ono kundi ya chileta. Ichibozi bozi.